Abadde muyimbi, abadde mutendesi, abadde muzadde, as in y'omu ku bannakatemba ab'obwannamunigina, bw'aba nga si y'asinze okuzaala bannabitone abangi mu katemba ku siteegi ne mu nnyimba. Kato Lubwama abadde n'ebintu by'akkiririzaamu. Ekisooka, Obwakabaka. Abadde musajja wa Kabaka atakyuka. Abadde munnaddiini ataakyukako, brother munnaddiini. Abadde amanyi nti mu byonna musajja Muganda aliko n'ebyobuwangwa ebimutambulirako ng'omulongo. Ffe Abaganda tugamba nti abalongo be balongoosa ensonga zaffe. Omulongo bw'asiba tewaba asumulula, bw'asumulula tewaba asiba. Omulongo bw'aggalawo tewaba aggulawo, bw'aggulawo tewaba aggalawo. Kato afunye ekitiibwa eky'amaanyi ennyo ekyeyogerera ku nnaku zino ze twakamala nga tuli naye okutuukira ddala lwe tunamwebasa wansi w'ettono nga yeebakidde eringi. Naye ekitiibwa kye yasooka okufuna nga azze ku nsi nti ye yawa bakadde bwe ekitiibwa eky'obwa Ssaalongo ne Nnaalongo n'omugenzi mukulu we Waswa teyandibadde Waswa singa Kato teyajja. Era ku balongo Kato y'aba asinze amaanyi kubanga y'agaba erinnya. Kato yategeka bulungi embeera ze atya? Yamanya nti alina okukwata abantu n'abanywereza mu ngalo n'abasigamu okutya ng'abagamba ndi musamize nze nkuloga. Si waliwo neyayimba oluyimba nze nkuloga, walayi nkuloga, naye ng'agamba alina amasabo mangi nnyo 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 ewuwe. Abayitiddeyo simanyi oba balabyeyo amasabo ameka. Kati ne bw'abeera nga musamize ogutali musango, kubanga yasooka kubeera Lubwama Kato nga tannabeera Pawulo, ate ng'ezo mpisa za bujajja nnyo. Abantu okussa ekitiibwa mu bujjajja bwabwe tekubangako musango, naye ekisinze okutunda nga kitambuzibwa bano bakalimingobya, omusajja alina amasabo, omusajja asaba. Kankubuulire, tewali ssabo libeera ku kyalo ng'abantu tebagendayo kubasawula, ng'abantu tebasamirirawo, kubanga abantu ekibatwala mu masabo kusaba, naye tetunnawulirayo. Nze nina omuze, sikyala, era luno lwensoose okugenda ewakato. Bagamba bankanyonge sigala. Ku myaka gyonna gye mumaze? Sigenda, nze sikyala. Joy, nga tunatera okuba nga tumaliza, mukama wange, otutambulidde bulungi nnyo obulamu bw'omugenzi n'embeera zonna zonna ezibaddewo. Nga tuwunzika, mwe nga bali mu kisaawe kino ekyokutusanyusa ffe abajja okubalabako, wa we tugenda mu maaso nga abasinga bonna bonna tulaba nti Kato bavuddewo, nammwe mukuze, kiki banaffe musanyusa basuubire ki mu maaso? Njogeddeko ne Fiina Masanyalaze, aŋŋambye nti papa bwe munaggwawo tunaasigala tutya, kubanga mwe bye mukoze byonna byonna mu bulamu bwammwe byeyogerera, naye ffe embeera zaffe mutulaba, buli kaseera tubeera mu kulwana, tubeera mu kukola ki, ekintu tekigudde, naye nannyini kiggwa yakiweebula. Kakati emigigi egijja bwe giba tegitutte mukisa kulabira ku baliwo abaatandika, eh? Kitalo. Kati bwe tuvaamu abantu nga Kato Lubwama gwe nkugambye nti ali multipurpose. Simanyi oba mu baana bonna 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 be yatendeka, be yalera, mulimu alina omutima ng'ogugwe. Siibula abawuliriza akabozi ku bbiri. Abawuliriza sijja kubasiibula, mbaagaliza olunaku olwo. Ekazi bwogamba basiibula mbanga akweggyeko. Kyobadde otegeeza, naye nkigumidde. Ako. Munaffe bwatyo. Nga tweyongeddeyo, mbadde njagala kumanyako kuba Kato Lubwama wabaddewo omuzannyo gwe bali mu kufumba gugenda olagibwa ku Serena gwe bayita Ceasefire. Omuzannyo tegubanga firimu nti olwedde babeera baali bashootinga dda, musobola okugamba ono yafudde oba yabuze mu cast. Bagenda guddamu gwonna oba mwe abaludde mu katemba mulina engeri bwe mukikolamu? Olaba Fast and Furious? Paul Walker baali bashootinga Fast and Furious, oba yali 7 oba 6, nagwa ku accident n'afa, ate nga yali amaze okweyagula nti ajja kufiira mu mmotoka, naye baagattawo ne bagimaliriza. Kaakati weewaawo awava munno tewadda munno. Eno enteekateeka teyinza kuyimirira kubanga obulamu bugenda mu maaso nema kyajja okusinga okwagala n'okwenyumiririzaamu ng'omu ku bannabwongo abaali ku kyoto ky'okukola omuzannyo guno, kwe kulaba nti nno ki kiggwedde bulungi, ate kyekyo ekisingira ddala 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 kyetuyinza okukola ki okumuddiza. Kati ne bwe tuba tufudde, abafu banyumirwa nnyo okulaba nti bye baatandika bigenda mu maaso, kubanga bo baatandika bitambule. Omuzannyo gujja kugenda mu maaso era gujja kuzannyibwa. Okay, akyemanyi mukolaganyeko naye mu bintu bingi nnyo, naye bwe twogera ku lulimi lwa katemba, muzannyo ki gwe wali obaddeko naye era yazannya atya mu muzannyo ogwo? Emizannyo mingi gye tuzannyeeko naye nga ba All Stars, naye ako kankaleko, ojja kukasanga mu theatre nga nkabagamba. Ogenda kazannya ku lunaku luno? Nkabagamba. Okay. Leka kubba bibuuzo bya bigambo. Okay, theatre bwe kuba kufiirwa, efiiriddwa muntu kika ki? Efiiriddwa omuntu omujjuvu mu buli kimu. Eri ewaffe ebuddu gwe tugamba nti an all round artist, byonna abadde ajayo bulungi, muyimbi, muzannyi, muyiiya, mutendesi, ate n'okusinga byonna nga muzadde. Waliwo abantu abamu ababeera mu kisaawe naye nga talina gwagabiddeko mu kitone kye, naye ono abakuŋŋaanya n'abateekateeka n'abata, mugende, nga mu kirabo ekituufu bwe bagamba, mugende musomese amawanga gonna. Yabadde Kato. Tufiiriddwa. Nga tumaliriza, waliwo eyasabye gavumenti nti ate si bamubbulemu theatre bagituume Kato. Mmwe nga mmwe mukiwagira? Ekibi nti ebintu bino tubyagala ne tubyagaliza n'abalala, naye be tubigamba tebasobola bikola. Kakati olaba abantu bonna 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 abali wano, bannabyabufuzi nabaki, tukyamuukiriza kutubuguumiriza, tewaliwo agenda bigoberera. Ne gye baba tuyise, mujje tulabe nti kino kitambula, kino kibeera bwe kiti, jja kugendayo nga tebaagala kumanya. Emirundi egisinga naddala bannabyabufuzi bo baba banoonya mileage. Yabaddeyo nayogera bulungi nnyo ku gundi, mujje tukole bwe buti. Obimanyi ebyo kibeera nga bwenvaawo, eh? Ono muganda wange n'avaayo, abaana ba gundi ngenda kubalabirira. Oluvaawo bw'aba nnyambye nnyo atwala mukazi wange oba abaana, bwe wabeerawo abaana abakuze, aga nze taata we yakundekera, ngenda kukulabirira, ng'amuwasa. Bintu byabwewuzi, tuli mu nsi eri very hypocritical, bantu bannanfuusi. Bayisaawo byabwe. Kubanga ye okujja n'ayogera wano ku Kato Lubwama, amanya awo buyoddewo. Okay, nga tumalize, bugambo obusembayo oba gwe nga gwe kyewandisabye gavumenti? Gavumenti sirina kyengisaba kubanga ebyekola ebimanyi. Gavumenti ekimanyi nti katemba yekkubo erisingira ddala okubeera eddungi okuyisizaamu obubaka, okusomesa abantu. Twabikolako edda nga bakyali bantu balamu, naye kati bafaafaabi. Kato kati kyava agamba nti batabangu, buli omu ali ku bibye. So nga ati Ye yandibadde ekyokumwanja ennyo ekitambuza eggwanga lino. Eyanze.